muri ku Uganda lifestyle amanya yasega mu muri shini mwe bare kula bakusa no kugoberera tuli wa president nalo Calvin Kayanja wanene mtu ndo ku madala tubera ompola ompola kuri roja tutusanga ne basaja batono nya bayina ku sente abatiraga uchikorotya nze Calvin Kayanja atenera gire kibuli chenni nabantu bakinsubiramu kati kike bakineraza walu abaloza ndo ine moto kabiri ngato zisukamu Kumina bachinsu ndi moro kabiri. Omba gamba, ni moro kabiri zezi mwe waza. Ata chichine waza, zinarinjo gendedi kumorokaza. Baba nae yunga baba nizida. Kwa tuwa kola netu take out gundi yafe, baba bubu kaba tune baba ila inspired. Na baba mbasa angeyo wekuma ngumi. Ustekera burungi, oyari mbuhumbi ya satu. Nga gamba nae. Nizaba ganti bandange, kachinaka tuka kondi mbuhumbi bubidi. Ikanze nkuwangu de nkuwangu de nkuwangu de ndira omunga kama asura sapo omulanga gamba cha ali bumbi buna ali bumbi bubiri babere chika che chizimbe musajwe mulaba wetawe kalina ye ya Calvin Kayanja paka uri watu kirya na munne twasibye sente za finance nyokumanyira ne munne gwe na nyini wa nobo ina omukwandu ngwa wano wange ne nyingira Oshitegede. Okay. Soka tifete tuchari mweyo mbela. Inzo kukera bote abone. Baja wano ngaba sababu yambi. Iii. Ate wali wabu zibu. Inanga tuwa yamba. Iii. Tuwaka yamba bameka. Iii. Ate wabu ino muzibu wacho file. Tutuki lile tukuwe kusendeze. To yamba babuli jo o yamba bangoba cheyo. Na edaba antubo na. Mchiba chitukuteko nyo. Botaba na mtu wa file. Tumu yamba kukubafe katonda tu yambi yambi. Okay. Oshitegede. Na yesi la tuwali teka nyawa bi. Kubangoba cheyo. Oshitegede. So we twali tutadde nyamanyi ngabantu banafuna experience okay. Kuteka wo mukono anti ayinzo okwebuza mufuna antia Kayanja yenyine ku 075 798-6069 okay. Mfuna buterevu ku WhatsApp message tuzidamu boboli Uganda tuyambe kuba bukubiyo mfuna nze mwenyine mudobozi lya nzagamba anti alo ukitegede president banko bachebo nabo fugo bamanyi bulungi Waluanda tegwe. Na abata manyindi mba manyi mba manyi. Okay. Omwami Kayima. Uzibuchi. Omulese mkoti yangi. Ndi mkwanjuli de. Kayima yenyini ya wafu kwe wajia kuroragende Saudi. Yafuse chizivu. Omundo opero uti ambulida. Omwami. Abeda kutikitoko. Hawa kubi yakola. Hawa mwende mamufuma. Tarabi kagwa musaidi eno eri. Ni hawa buchamu chivu hawa kuzi. Kwa kule bibi mwenye. Kayima yenyini aliawe nga owensa sage omuvuko mutono tono akulira be Yerusa eh hey. Ina problem emu ngato mumanyo kusinga kati kugambye nze muli muntu yenagenze bwe chinka katako montali nganda bo muntu wa omuntu wanga ali bulungi obadde musirikiri de banga lino dunna ngubera mumanyi bulungi muntu yenaka starta ndiko kwata mu kizigo obuzibu webuva nayo mwami unavuma nnyo eh Omusajja yenna kino mukyegendereze nnyo kasata ndiko kwata mu kizigo Kayima yasibula wano nga wabula era bwatu bwayita ku famire ye bwayita ku famire kati bwagenda mu famire babula n'okumwegana bambi regulari kola bwagenda Saudi yadda mu bizigo ate olaba abavubuka abaffe muntu yenna kasitatu ata mu bizigo bizigo bino binengeri gye bipenetrating olususu bwe rudda mu lususu ffe ng'abakola science ezinga mwe mulimu kwepe wangabe wakola mateeka mateeka obakola ati byonna twabirumba Famili ya ina muka sendo, meko seno, jimara no deno, osoma no fune ndala. Kati ya mizika mina bibi ingiro rususu, tebiko mawa no. Tebiko makuocha rususu, juki la beru sanye mitue. Kati msajia wa nkaimo kweye rusenyo kwa ingiro obwongo. Na ya tegira bambi. Hati nkugamba birabe biyakura. Bero kwa msajia omukuru, msajia omukuru. Semukuru. Ta ingirana. Omvubu kwa muto. Kalo omvubu kwa muto ya ndiba dagasa community. Nada mbintu alikodinga video yali mukufuwa ningala bato. Nenga problemu weri. Kwe wote geri no muami wo. Omvubu kaya no mutonga akute mchizigo. Mwe banga tono. Jiba mieze ita. Nemba dema nyo kwe yurusa dembele ya mtu. Andi chengkubuli na effect. Weziri. Rana abasa wabi kugamu. Chovola Uganda nge guanga tebi kubiriza. Oshitekera bulungi. Ebizigo bino bina nyerije biyo choru susu. Webuli mala. Nibikuwa ato obwongo. Chovola chengkubuka jakula ka video.
tobalaba olaba muvubuka muto eyandi badde akola ebintu ebigasa eggwanga eyandi badde inspiring abalala ayogere ku nnaku ye waabwe ayigiriza abalala okukola naye n'akwata ekisimu kye n'atandika kwemolera molera mu nnyimba alaga olususu babiula n'emimwa kati omanya effect ya bizigo byava ku lususu ne bikwata obwomuomwana yakola mulimu ki ayima bambi weita Ee oba oba waiter boyina gena ne kale yo nyine ate ba mu mulimu ngali wa black ba ko perera bitabula echo achifukide ebyali nakati ne neu nyaka imata mutegera bulonje na ruzungu echimwe yerusisa tutuke wanunga tutera because ngatazitegera na kuzitegera teri problem emunga ya muntu kwere rusanga tomanyi ruzungu Ubano gingiri dejizi ugoka kasota ntarumanya. Yati kati mmomanya kayume yali omudugavu wao anokaima. Nako ya muzinda zina ne mutwale Saudi. Aliye yo mvubuka tacha swala swaza buswaza. Tacha swala swaza buswaza. Nene ya mkubidaka simu na mne. Onatu sonyi waka yanja. Fo mwana wa fo yenyini. Anyamburu kukira ku internet. Bade mani ebro abikola just ku TikTok. Nenga si chali mu bulamu. Nenga si abikola. Wari wocho okola cho ya ukana nacho. Echo ye. Ne mwana yagende ebwe rungali nomo. Ekizigo rawe kimula ruddo mutwe. Agenda kuva okuba mayinja. Mulaba yeregale go ko sibambi si yali nge mitayimbu ati. Ne banaki. Omwana tacha aswaza azora muswaza era bakadde mutusonyiwe fe bankuba te association sibwe tu tebe tunechalinga abantu baffe oyo yatusukako ba muamukuza mutya naye obwecho chainokola okusobola ku trendinga ku TikTok well echo ku trendinga chandi badda naye omuntu waluwe tukula ntuganti kati tukoze echi tutuse myaka egisojjo kayo musajja mukulu tabanga ko mwana muto mpulide gwa muyito wenga kali myaka 5 nga mweje abana ebifananye bitufu je bibi aina bifandi after black wa black abantu baita kazi Kagongolo. Usteged. Katwe yakowe mbere yokubera black kagongolo. Kwekuda mukala ya biru nga mudowoza yebweru. Kubweru bwe. Bwe Yerusa. Tekuliko filters za yongera ku fen rose ali bwatu. Ke Yerusa musebo kabwe mbake kazi jawa. Tukaita akomu za nyeru kabake kubye chikalu. Era sebo kalama nga keru. Ke Yerusa. Okay. Akakana ke Yerusa. Kati numuka aliyoko ngakola kola bune pale ne ikola chi. Negwa. Negula bine nanga nikula ivu. Ateno teweruka yo. Nitulabaga bonda bela ne chibumbe wanoche. Oyino buda buda bebyo. Oyino funa buda buda. Amana yakatu saka siku nilisho si one of your boys in Saudi. Nenga. Emparegwa. Emparegwa. Kali kati emparegwa. Nabona ndira akakokoro wano kasiga white eno kabulanga. Omwana nanga si one of your boys. Omwana bonna bakimayindi nzaba kulembera. Naye kayima ono serious note. Wadde tocha aswalo swaza buswaza ne manya. Ndi association joli mweri mwaji kulembera. Ebyo byokola ebita sachi ti wa mukubera woku njagalo bikomye ngate tunakomya ata oyuga bade my dembe ni ngwa omuntu yo kunyapuru kuka acho achukola gumu omusajjo mukuru myaka 5 ngotandi kotia ne wagamba oba wagambye ndi wasoma sciences echukola echo chiri erethe echo one mu public Tabera atabera na abantu abana simuye. Ekizigo kya moyengero obwongo. Ekifetu tusanze nya babadde konyo na abantu abe Yerusa. Okay. Omuntu wa Yerusa tawangala bitabera ku kizigo myaka mingi. Ogera agudde dalu. Ekitegedde. Kati dalu. Ero muvubu ko. Kiziga ndi kiyengero olususu bwe kiva mu rusuna kidda mu nyama. Chimba magumbo gerola kya biza kusikalu chingi dobwongo. Ekitegedde. Nemba de manje chimera ngo mtu akoseza nyo. Abana meta jebe mete bizige baino budde byo. Kumpi buli vanyuma ro wichi yesi gamukebe. Ani nkubulira. Ate bagenda ne basange bizigo bine byamanya atenga tebalia. Oino kwesiga ekizigo nenga nokuli okola ki? Omwami oyo aina abantu banyo basi bazamu amanya. Muchi ne ba inspire. Muchi ku TikTok. Muchi mwe byako. Mba
Kanai buli omu ya namu leme kumofora motivo speaker. Hey. Oshitegera bulungi. Ama inji aga febe njini de muta nikate gaga bida bantu. Hey. Kaima inspire lingani. Kuchi. Kutunuri dechiri choka. Eh? Na ina nebya yogere bidala. Ati katika nkubuli. Ola yari na mchala nga mchusi za watu. Hmm. Araga ina chaigiriza abantu kola. Ati katika chenku gamba problemu ye chizigo kuyengiro wongo. No, neono kwa yari na yari mudu wafu. Omwana, ati chenku buli da. Kama tutemacha kutegera. Eh? Yari omudu wafu. Otu itako tuwebu zobano lugada tolu tege. Nengo ni mwana wae wafe wawa nukayima. Chizigo chikufunde kumubiri chingi. De nyama chituse mu bwongo kati we isanga omuntu ataina buwangwa tocha aswalo swaza uswaza ngambe ya pe Uganda nga muduka ya pe Uganda nga muto ne kuchisawe ntebete bajja kumutegera kaima eh kuchisawe ntebe bwana atukawo ate bifana ibaba babinango oli muduka kuwali omwana akusaba passport alabo ya ukana nali mu passport nali mu computer eraba wakuda ko mukasenge wali bamukereta national ID olimo na Uganda oluganda olumanye kino kino kizige ekyeruse okumenya amateeka wakijja olinga gama nti ajja kweta gobuyambi bo okirizente oyo omuntu gwa badamu aha ajja kweta gobuyambi bwe nga tuse ntebe omaya abawala bokwe ya protea wankubira nnyo ntyo wali ono munayo ono naye abadde mu association iyo yaba kuba kye yandi nanka ndi ye mwana yatusukako yagende ebweru kunonye sente yalumbagana bizigu